Mbalamusizaako mujeebale, nsuubira muli bulungi. Olunaku lwa leero lwonna intaneeti esiibye eyitinganako emboozi. Nasoose kuwulira sitaatimenti ku mukutu gwa Ghetto TV, Ghetto Media, naye nga teguliko tekiri confirmed, nga babika mwana mule ababika omukulu Sheikh Nuhu Muzaatabatte. Sheikh Nuhu Muzaatabatte abaze wiikisi tugenda mu yakusatu nga si mulamu. Wabula zigenze okuwera ssaawa nga mwenda neefuna information eva ekibuli ku muzikiti nga mukwano gwa Sheikh Muzaata ennyo gwe bayita Imam Idi Kasozi yavuddeyo n'annyonnyola eggwanga n'agamba nti bannange Sheikh Muzaata tebuddamu kumubika, omusajja mulamu teke talina buzibu bwonna bumusumbuwa, temuddamu kubika musajja ndi mufu. Era emboozi zino bwe zityo bwe ziri, allegation zonna ezipiininga Sheikh oba ezibika Sheikh nti afudde bannange si ntuufu. Mugezeeko nnyo okubeera nga mufuna amawulire okuva ku sources entuufu. Sheikh ono abadde alumizibwa pressure era alikuwa ya kikeo gy'abadde awangalira. Kakizoola tuzoola nti ate ensonga zaali ne famire mukyala we oli ku lusuumu yali yanoba, twagenda okibaliramu nga pressure zimuluma n'instiria nga zimuluma. Ate nga abasiraamu bwatuula bakulu b'ekibuli awo baatuula bageze kuba nga boogeraganya ne ku lusuumu addeyo ewaka Sheikh asobole okuddamu okufuna obulamu. Ku lusuumu ng'agamba nzirayo ne njagala Sheikh addemu okumpa ekitiibwa n'ebira bitambule bulungi nnyo, awo nja kuba nzirayo. Naye Imam Kasozi agambye nti Sheikh Nuhu Muzaatabatte talina buzibu and he is very okay, teyeetaaga kubaako kumubika abantu bonna. So bannanga basaasanya n'okubikaabika abantu ku shemeje kyemukola kikyamu si kirungi. Sheikh aba mulamu, that is then very okay and very good. Mwebale nnyo okubanga mutugoberera. Nze Waswa Emmanuel.